Malam Sizago, mwema ninyo kwa nga mtu kubelida, nsubida, mulibulunji, obula mbuli butia. Omukulu amanyikiddwa nga Male Mabirizi, avuddeyo, n'ajirega bannaffe, aba baloyazi, ba Bobi Wine, oba ba NUP, ku nsonga z'omusango gw'oba president gwe bali baloopa. Okusinziira ku abadde ku TV ya Baba TV kumakya, kwenkedde okumulaba ng'agezaako okubanga ttanye ensonga. Manyi omusajja oyo, y'omu ku basajja abayivu be tulina mu ggwanga wano, abamanyi amateeka omukulu oyo Male Mabirizi, naye ekigambo ky'ayogedde ku basajja ba NUP, ajereze bali n'akatagga. Abajereze n'abagamba nti ekyaledde omusango gwa NUP okufeeringa mu kkooti, oba ekyaledde omusango gwa Bobi Wine okulemererwa mu kkooti enkulu ya Supreme Court, kyavudde ku baloyazi abatamanyi bulungi bakola, abali incompetent. Ebigambo bino byayogedde mu luzungu kambi kusomere. Agamba, the reason as to why this petition failed is because of the incompetent lawyers, such as Segona. An organized law firm can't make such stupid mistakes. How can you file a petition without facts? Get this from me. A presidential election petition can't be amended. The law doesn't allow it. Mabirizi muganda wange ekintu kino siwakusaaga. Alinenge jja kubyemu abasajja bano, kubanga amugambye nti ekintu ekyasula omusawo guno ekyagulemesa okugenda mu maaso kyava ku baloyers abali incompetent, abatamanyi bulungi kye bakola nga Segona. N'agamba nti said lawyer ayinza kubeera nga ye mwetegefu kimala n'akola ensobi eziri sire nga Segona ne banne ze baakola. Abagambye nti kino mukitwala okuva ku ye Mabirizi, ndi teri musango gwa presidential petition guwabwa omusango gwekuusa ku kwemulugunya kwa president guwabwa mu kkooti ne gukkirizibwa kubeera amended. Bino bali bagamba mbu katukyuseemu wano, katukyuseemu wali. Mabirizi ababuuza nti mwiza mutya okuloopa omusango mu kkooti nga temulina bukakafu bumala obwekitegeera? Jjukira abo bannaffe abo bagamba nti obukakafu bwaliwo bwali bumala, ne kkooti yabaganya kukola ki? Kubuwaayo buli oluzibunyi bwasigalidde emabega. Ye omukulu abagambye nti nedda ssebo, ekyo you were just incompetent. Very incompetent. Omuntu okubeera incompetent okubeera ng'oli awo tosobola kukola kintu mu, you know. Naye nga abasajja baaliko babadde baloyazi abasukka mu 25, abasajja bali serious amanyi ekyokukola. Ssebo omukulu ono Male Mabirizi baakedde okujerega n'agamba nti bano bino tebalina makulu. Mabirizi ono azze ng'aloopa emisango, wayogera ebigambo nga bino oluusi toyinza mu ruling out because musajja aloopye gavumenti enfunda eziwera era emisango egimu agiroope n'agiwangula. Musajja muyivu nnyo kati, so emboozi bweyingiramu amateeka ye nga ye amateeka gamanyi kati oyo naye bagenda mu disipulini nga basajja banyupu mu mulindi. Kaakedde okujerega baseguna nti bali incompetent, bamu batutu tebategeera kye bakola. Simanyi nakumanya kye bagenda mu kukwata, kubanga eno kkooti yo ku social media erabika etuula mu ddakiika buddakiika n'okusalira omusango. Kale nno byebyo tunaabinda ebyo binaava n'okwanukula kuba nambwa nze wasemandiro.